ya tukole tulamuseko ya abatu uliriza mbalamu siza nyo amwebalo kuliriza CBS nakati nchebuza kubanga mbadde nsoma obeda sina bakusoma ku mikutu abamvuma bagende maso no kumvuma sina buzibu abo kuvumira ki lwekiteso kyange nze kyenjagala kiyite echo kubiri tebategedde ndo za kyenjogedde naye ngenda bayamba bategeera ogera kutereza maso nti ngambi bugambi speaker ampolu kusandete teka lweba mpadde akati abamu balowooza etteeka liyise teririna yita naye ngenda kulitegeka lisobola okuyisibwa ng'abantu abasinga Brando noni alina kyayogedde ekikulu singa ba commissioners abantu bali tebaagala nga twali tubalonda twandibadde twakimala nga timu yokusika muguwa kakati ngamba n'abalala abakulembeze balondebwe olaba tulonda kalinda luzi tulonda kye Emmanuel Siwanto ne masomero balonda kati bone ekibi hona tugenda kukirambulula guru yali atya kifananye kyawamu guru mbadde yo nagenda ku wa kubiri nembera yo nentula mu parliament era bonompa omukisa njagala nnyo nyonyola abantu bawano bategeere bali kuki naffe tuli kuki ninaho nalebo Joyce Bagala ntu atwa munamitiana eromba ko mukyalo wa district ya mitiana munakibina kini UP tulamuseko so ogambe nti omubaka wange mbaka wange owe mitiana bana ya bauliza CBS nsanyuse nyo kubera na mwe nate njagala kwetonda ntusemu chikerezi katono ntawanyiziddwa mwao moto kangu dobazi gadde na njagala kulisaya bantu mbade nabo malangala nti mkulikeyo ne nkulisaya bantu bonna abava ku kitebe kavule ntuwaniriza bayingide mu NUP obadde ne sente bwangu wenna kwaya abadde wa NRM naye kakati ayingidde mu kibiina kya NUP timukulikeyo mukulikireyo ddala nawe kulika ye kavule sigenze kavule mbadde malangala kyembadde ndibuza nti lwaki tubadde yomukwaniriza atabagole kakati abantu baffe bantu bazibu enteekateeka eyo bajogedde ku mukutu ennaku bbiri before naye ngaate bali twalaganyisa dda enteekateeka gye tubadde tugenda okubeera nayo ebintu ebyo byonna bikulu naye kakati mwemba siriiyo bannaluimanga gye bali bankiikirira naye ate bali bwewalaganyisa edda puroguramu nga yadda bagamba nti era olwokubaffe omubaka kati atuyisizzaamu amaaso nengamba nedda byonna webiri era byombi bigende mu maaso ekitegeeza ku kitebo kyetaaya bye bagamba nti bagala takyetaaya kavule balimba kakati si kyetaaya kavule ye yeetaayizaayo omanyize waliwo ebintu ebimu byesitaaya ayagala kuddamu era abantu nze bendaba abasinga okuleetawo embeera eyo eya friction enjawukana ey'obutale obutono mu lutalo olunene era nze nkugamba nnyo bwoba onteeka mu katalo nga katono awo nzigyawo kubanga olutalo olunene nze ndukola ki ndumanyi obligations zange ng'omubaka wa parliament nzituukiriza obuvunaanyizibwa bwange ng'omubaka wa parliament owa NUP nzituukiriza mpaka ng'omukulembeze yenna ze n'agamba nti obligations ezo sizikola ki sizituukiriza abantu baleka ate ku waliwo abantu era waliwo pulezidenti wange yagamba bannaye mundeke emukko muntu omuleka muko bano bali gulu era bali mu nsisinkano ezigenda mu maaso palamenti etuddeeyo ate tumanyi ti bwemuba mulayiramu kuba ebirayiro nga n'ekimu ku byo kwe kugondera sipiika tiwaga nti palamenti etudde wano oba mu luguudo mutuula butuuzi lwaki tokiise eggulu era mu mbeera y'emu nga bwe sigenze kavule n'eggulu saagenze ngera palamenti wetuula wano e Kampala olumu ne situula nerero saatudde ate bakuliza lawensi njaba kabona bazifunye era nebaga ogenda kulya yabwere baga meti abazifunye ne tutagenda bagenda kuzejjirako abazitaddeko yes ngira bakola mbuchiko bwa parliament echo tichetaka kusasamaza abantu ngawe bakola ku buchiko bwa parliament committees bagenda kuzisika kasta oberanga togenze ngabanno bagenze muli mukasoba togukoze bazizayo bo benyini bazikusalako yes nenga kyekyo kugenda eggulu tekiri na buzibu kiri okay nze ng'omuntu buli muntu eyagenze eggulu talina mutawaana waddembe ate ekirala abantu bayige emitwe gino
tekubera ko mboga oba nsujjo omuntu akola okusalawo okusinzia kwecho kyakoze echi kyalabye then abalala era nawo osobola okusalawo n'ogamba tida opposition ya gambi tetugenda out of respect for collective responsibility noga akanchireke sijja genda omulala naganja kugenda era nakuwa n'ensonga ye nze kyensinga obutayagala ye muntu okukola ekintu nata wansonga abantu ne batamutegeera okay esebo ombaka bit esol transport ya kutwala guru yauze lwaki toli guru ne yansanyo mwami kalule nga ngenda kudamu ensonga ya guru atens kiriza kubanga twinzo kyera birayo fenga abachikira kitezi tujukire government tigabenyasu agabage asusu okunya bana wakisoka sasira abali bubi bana Kampala kasasira abali bubi era enaku entinize bayogera tibagenda kuba mbwangu dabafunye ekifo ekigenda okubeza au kasasira wo mchibuga kino kuba kino kye kibuga gwe kibaita Greater Kampala Metropolitan Area kye kitundu ekisinga okuleta sente mu kitavu kyeggwanga n'olwekyo embeera yonna ekituukako kitegeeza olina kujanguyira mu bwangu era eba nsonga ya ggwanga lyonna kubanga woba ogenda kufiirwa ebitundutundu 75 ku buli 10 kuweze ezigenda mu kitavu kyeggwanga oba mu buzibu n'olwekyo tusuubira ntugenda kufuna ansa wa bannayuganda abali mu bibuga era abatinga okuteeka sente mu kitavu kyeggwanga bagenda okuteeka kasasiro yakubuze ate nga bakodi na allowance ensonga okusookera ddala ensonga ya allowance era nga muganda nga Joyce amaze okubaga feka nkubuulire nange wendi wano naluyima nali misinzeeko akakiiko kubanga wenjogera olwannaku lwa leero ntambudde Uganda okujeetoolola emyaka esatu gye maze mu paliament ntambudde naye nsaba tuwulirize bannayuganda eyo nna gye muweberanga temubeeranga awo olunaku ne lukya nga mugaa tetunalaba ka receipt ko paliament erina method buli woba kuwa sente n'obanga tokoze ekisuubira sente ziddako sente ensasula eddako buli watakola mulimu kubanga tulina ba clerks kubanga nze nkugambye tulowooza nti kasoka ngamberawo emyaka esatu waliwo buli kimu kyonna kyonna kituukiridde era waliwo olumu committee we yagenda oba ngegenze na Masaka ngegenze mu central ne sisobola wogenda ne wetegeza paliamenti mu bitabo byange byonna ebya naluyima era ogwaddako nga basasula oguddako sente ze bakuwadde bazikolaki bazitoolako era ne kalani wa paliament yatugambye dda buli atali gulu ngawe zafulumanga batugamba buli agende gulu twasasudde dda era batugambye dda buli atali gulu ngwe tunaba tusasula sebutemba tugenda zitema ebyo si bipya n'olwekyo saagala bitawanye bantu saagala emitwe gibenga gibabobba mbu ate bulisiti tunnabulaba oba biki paliament erina accounting system nti bagenda mu sente zaffe zenyini ne bazeetoolerako era ebyo byonna tubirinze baziteme tetugenda kubanga twebuuza naye njagala nkutegeeze kubanga twali mu shadow cabinet katono nnyo kanzi gye tusimbulemu ombaka munanupu bet eso naluyima abantu kyatugamba nti omuli mtu aroza no mutwegwe musonga nga zino parliament ngesaze wonti etule guru ne twebuza nti beti lwa kitaya genze ebigenda maso tabiwagira obabi wagira yale meredwa nga Joyce Bagala nga alina commitment sendala neyanzike ayo mtestes wa program eno okusokera ddala rachi siri guru nsaba nsoke nkuliseyo buli abadde kukavule twaniriza bannaffe okuli honorable Senyonga okuva Mukono honorable Nakawundo okuva MPG Haji Rubyayi naye okuva Bukomasimi n'abala bangi nnyo tuyinza obutamalayo era tuyozayoza buli yeegasse ku ndowooza yaffe nga tukulembeza omulamu ogugamba nti amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe ffenna nga bannayuganda era we tutambulira y'ensonga y'emu gye twagambye kati mu biseera bwe biti waliwo bye twagala bitereezebwe mu paliamenti engeri gy'etambulamu era bwe twatuula mu shadow cabinet ne tubanga lead of opposition yatwanjulira mu shadow cabinet eyo nti bannange maze bbanga nsaba ntuuleko mu commission naye siyitibwa nkasooka ngaafuuka lead of opposition nagamba ne mwekyo nasaba ndabeko ne ku budget egenda okukozesebwa mu regional sittings nga ebiseera ebyo twalina ne ba intern doctors nga beekalakaasa beetaaga biliyoni 18 waliwo ebyetaago tebisobola kuggwayo naye nga ku luno lwokka ate ensonga za paliament zikyasennye ennaku zino naye nga lwebyo tukwetegereza bingi
kati mwari chocho kani tugana ye chechisera tulimu kabineti tubenga tukolachi tubenga ensongeno kati region okuluno roka tubenga tuwefiriza nga parliament ensonga akasente akagena mu region kwa byunafe tusalawo akasente akalino kugena mu sittings kabenga kagati wa mkwa zigenda kubeera nya era lopu na tutegeza nti okusinzira ku information jemfunye buli regional sittings egena kutwala billions endala 5 ebiseera ebyo wali nga tigamanti ebiseera ebyo wali waguddewo ne kitezi yali tanaba kuba twagenze okutunulira mu nga yo kitezi buli omu womufunira milioni ezo 17 oba milioni 2 aina watandikira ne twagamba ku byetaago bya Uganda nga boba intern doctors betaga bilioni 18 leka wachiri parliament esigale wano twefirizemu kati nga parliament tusigale wano emirimu tujikolere wano tubenga sente ezo naffe tulaga ekyenja ulo kyetwagadde ko Uganda ekyenja ulo bano bagende naye nga byonna tulaze tinsaba budget nsaba byonna bye tukozesa atenga wali wono ebitatambula mungi mu parliament naka kati bana naye ndaba kino okwetoolola atenga emabega kaawo fenga park local government chairman wa Gilbert Oloman we yatutuuza natuka bannange twali tulina okugenda mu field mu June Gilbert natuka bannange ekigenda mu maaso ne parliament ekyalina sente zibatwala kati zazzeemu kulabika mu kwota eno niye tugamba nti nga tutuuka n'ekiseera nga committees nazo tezirina sente zigenda mu field kuba committees nti tujja kutuuka mu nsonga z'amambuka kuba tewali kigenda maaso mu mambuka kye tutaleetanga mu parliament nga mu committees bimanyiddwa byonna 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 ne kukaluma bridge kabibe ensonga zati kazibe ensonga za local governments nze ndi shadow minister local governments era bwe twaddayo nga committee by the way nsaba na Uganda bakitegeere bulungi bwe twagambye nti tetugenda mu regional sittings tetuna gamba konti fengo obukiiko tetugenda kubanga obukiiko bwonanga mulimu nabo opposition bwonna abasinga gye bava era twabadde yokko inaku ezo wiki eri ewedde nga tunulira nsonga za mambo kaba ne bagenda ne mu east kati njagala abantu bakyawule nti sigwe gusoso kubanga tugenze mu regions naye tugenda yongachi ng'obukiiko era tulina bwotula wansi n'olondola ebintu bye twakaleeta nga biva mu regions kubanga nze nkugambye akakiiko kaffe aka public service ne local government bwotunulira ensonga z'aba pensioners abakaaba omusajja ajja natukabira amaziga twali tutuddawo mu Gulu City Hall nagamba nze eyasookera ddala abasomesa abaasookawo n'embeera edimasita emyaka ena ne batuuka okubanga na kati sente nkyazitambulira newotuuka bakaawo bonna ne batutuuza wansi ne bagamba bannange mwakakiiko ka public service and local government fene tugamba ntulakubanga tufaananako nga mmwe kubanga obwo bukiiko obutali buno accountability committees zezisharingwa opposition yenyezi soka ne buli buli kiyoyaringibwa NRM era chairperson yabulete alete ensonga ezo abawo NRM so kankubuulire era nebe naavaayo ebintu bye twaleetedde edda nedda biryawo olutuka ne bagamba tewali budget so fensonka ya fera kye twatunulamu ne tugamba ensonga zinera zigenda kuvaayo nga sezimu kubanga mulimu n'ensonga ezokubanga abantu ba Karamoja nabo bakyetaaga mabati bwagaabwe agabbibwa ebyo nabikyali so abakulembeze ba parliament bagamba nti ensasanya teyawusenyu kyovula banababaka obusente bwabaweereddwa bwe butono bwalawo ensero bwa bulijjo kino lwekyo ensasanya teziwusenyu ne kutambuza lutuula luno lugende lutuule mu buli kitundu namu ababaka abatali ku bukiiko bumulabe ebiri eyo ogenda okubiteesaako gwa tatu kayongo obitegeera kankugbulire era nkiddamu kubanga parliament ya Uganda si ya Uganda yoka parliament zonna kubanga era nga bolaba ndi tufunako omukisa ne tukenda tulaba parliament naga bisiko parliament zonna zisinga kwa parliament nene bantu bitaano asatu tubale tulina budde era bwogera nnyo buziba ku bintu bifa ku kintu ku region iyo bamu district iyo oba ku nsonga eyo emirimu egisinga gye buvane bwenkana gikolebwa mu committees era mu committees mwetutwala obudde ne tusisinkana obudde buwanvu abakugu bonna be bikwatako ne tuyita ne ba ministers kye bayita committee era kye kisinga okukola emirimu eminene nga kitambula ne bwe tugenda ne tutuula eyo ne tuula awantu ne tubeerayo banga wiki emu parliament esinga kola mirimu mu committee yaje kyolacho olumu otulinzo tulaba ngensonga tetujogeddeko nnyo ku floor ya parliament naye banji kuffe tuba twajogeddeko nnyo
nga tuli mu committees so ne bwono okolotya era kino ngenda kukikugamba kalowa itangawo emyaka ebiri ensonga zonna nga bwe zivuddeyo mu time eno bwe zogeddwako njagala osooka ogenda ofuna obudde okebere kye baita answer ya parliament ensonga ki eyenjawulo eyingiddewo nga tejanga ku floor yaki ya parliament ogenda kujesanga nga yajanga national matter of national importance oba committee findings zenkugambye kubanga nkugambye kati nga committee yange byegenda presenting public service and local government era byetwalimu byetwasangayo era byetwakaleta ebirundi ngena tewali priorities za government for two fundi dobo zibu nengeri ona kralero ensonga jestambula zezo kubanga bana Uganda betu kisinga okukiikirira engeri gye balabamu ebintu ate si bannaffe executive akutenkasi president yo Museveni ne banne je bingeri gya kiraba era bwatuuka nga wali otulabye nti budget ne tugamba nti health sector nkulu kafuteke sente ku health centers falls gwali mu nentebe regional hospital nga yali sente zekozesa saa wino zezabirange za district kati esavinga district sitano fetuka tuteke sente ogu ye nagamba nedda chechisera sente zo muzije ku health centers muzije ku regional hospitals muzidwe roko bilioni bisatu so ekizibu kyetulina ekyo nga tekinnava nti engeri gye tulabamu ebintu era engeri bana Uganda gye bandibadde bagamba nti key sectors health, education, extent enyingi zibenga zinumya infrastructure. Wetuna ade tuna chuka kakao. Era zigenda kutule nchiko kwetu ula Uganda yona. Gatu walichipia. Zigenda koma u. Abe guru, nevi tundubye waga manti mwe. Joki opposition ina dala nupu. Esinga wana mbuganda. Nti mwe. Mwabasi vide chikokoro. Obutagena mchitundu chabwe. Bobo bachitute. Kakati. Zeka nkubuli leko. Era n'olugendo lw'okunoonya ya kalulu andika luba. Na ene uonyeza. Waje chavude. Ensonga ze tuogerako. Kakati kwa tutuka kunsonga ze byobulamu. Netugamba. Nti kakati twagala tulabe. Nga sente ziwera. Zigenze mulacho hospital. Zigenze mwentebo hospital. Zitere dwe chirudu. Ne wala yonna. Ebi ebigambo tuwa kamwakani mulira yowa NUP. Eyata andiso kuogera. Nti ebyo ngawe mu byogedde nti ensonga za regional parliaments kati ya Masaka yoyeje twagambye nayo tetujja eyo nayo guru oba nayo mbali kakati uliriza nze saka tugatte bintu bino bannange n'abantu bwe buzibuno bwe tulina nti abantu baleka ebizibu bye tuliko bye tuleta mu maaso bye twogerako ne baagala bagwatemu efutwali yabwe lye baalina obwedda n'obwedda nti okutunuza Uganda eno mu bizibu tutandike kubanga twawula manyi agamakesa kakakodyo twakafuna dda kubanga olwaleero nga ne opposition eyawamu eyeddedda nga tennabeera mu kati zibugenda maaso twagamba dda ffe enkiiko za Museveni tetuzikola ki teza president tetuzibeeramu kubanga ebintu byayogera si byategeeza kakati gwe okute parliament eriwo lunaku lulamba lwakwebaza naye byongo birese njagala nzireyo kukyunyisa ekiriwo nkugambye ensonga zaffe ffe ze tutunuulidde nti twagala wabeewo bannayuganda ebibaluma kati oli naavaayo ebiba bikwatibwako oli naavaayo n'atandika kugattika mboozi mbumwe temuzze ggulu nkugambye nakava ggulu wike wedde nakabera mu mambuka kasokanga nyingira parliament emirundi egisukku omusanvu okay. Atenga ni mu committee netolola nokuyingira mu byalo buzira wala esawe yonga satu nuliwanga muganda ngani mu committee nga nonya nsonga za guru esawe na abaguru kubanga omusajja we kotido mayor weyandetere nsonga ze ngazikwata kubuzibwa baliitamu okulanga local government ebeerawo ngawo tebantu nuliranga muganda lwaki esawe eno wetuleeta ensonga nti tetugenda kubeera mu regional sitting leka sente ezo zikolebwemu ebirala ebiyambako nga ba medical intern ate bana Uganda omuntu avelina naniko bateekamu tezo nsonga za Buganda na North so tetwagala muntu ayawula bana Uganda tulina ensonga ze tuogerako ze tugamba priorities bana Uganda bali munaku education sector bojiraba sente ziwebwa zatoziwa na mitwale 3 ezigenda eri student oyo yasoma owa UPE ogambo otyanti kakati binabye tuli mbiri bulungi lwaki obigattamu region kya baganda na banozana rachi toyanzizanya puliriza ndagala kukujukiza ntuli mu program kirizo bagana babaka ba parliament batudeda songa zezo tuzitambuza mpola ombaka semuju tulamseko katono nyo tumulo mulundi gumo tukomewo ni honorable Brandon Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ambuliriza imandu sokoli ababa kabatu debatano balambirira katunduke duke musonga kumanga tulano kulambulula ekiteso cha honalebo rumu mumasao honalebo brando ni chintu parliament yetu demo Kampala okumali banga lionera wetu liradala mbaka nalui mategeza anti biomu mambuka bionabe na bibade bialete wada wadenga atichigambi wanti gende tule mubitundu eyo bakole kusonga zayo ntine Kampala na yo echaka babukabi bali bakabangudo ne Kampala ekabangude bya wano byonga byalema bwo munasobola okukola ebyeringa ne bya wano wetu labu lijjo byalema umanye ebyeggulu ababaka bombi babyogeddeko bulungi twali ni chaukana naye nsonga enkulu eriwo kati njagala okuyozaayoza omukulu imam semju nganda abana abamenye protocol muita imam omanye bulichotu kivwako Let's say the Tiberanga Barang Murimukunya Marua, Bakuza Chinchira, Zeka number less than you. We watch Agarakusa and Yukirako. When Naringazako was Siram, when Naringazako was Siram, a Riocheva to Gambach by Tashukuru. A radio Mvuka and gave a meter Jamiri, where a gloom falls so young Peter and it called a Shukuru. Okwevaza. Kakatu Mukuru, no matter Agar to Muevalizeko. Okutuka kusoka chiba kugamba anja kuchida kandi nze ndi muogezi sebo gwali muogezi nze kati ndi muogezi okutuka kuchi ano yali muogezi ekula le batu sekeri ya freedom front something ndisebo muyoge yoge era tujaba wagira okay akakati chilicho gambye munango kwebaza Katonda chikuru nyo kakati yebyeggulu ababaka bakunyonyode balumu bagala ne etho tewali parliament wona wetula tutesa ne kololo tutesa eranze chemanyi nti anyikizolu yimba alujjamuchi alujjamu omuganiro bo muzino mulunji kakati parliament bwe bayagenze gulu ngeraba baka oluchiko olusemba tugena kuba tutulona kulwencha zenyaga okusoka kuyozaayo za baka kuwanga kino sketch sose emabega nga right honorable Kadaga waline no right honorable lanya batu lake masaka ebyafayo ono honorable ya gambi bili answered ndi batu layo 2008 sino sich pia kakati parliament okutule gulu ensonga nze kyenda bamu nyonyo echama enti abantu abava mu region zezo ba redo mukisa nabala batava mu region nga honorable mulera yasabye olukusa okuokwe ogoma muko agenda alete muko endongo seza msemateka okay. So okuchusa mu environment chirungi ate kino nga tunaba gamba abiri babaddeyo batesanga eno tugende eno tuddamuno kaka twakoze chebaita baseline survey twa benchmarking ze ababaka feno tuantambula kuno tugende tulabe enkole ene koletya tuliko mawe Kampala kaka tulikomawe Kampala twe dabulule yebi twachitandise tukoze tutya chiche chavu the most the after effect mulutula no lwabadde tujagende Masaka tugende mu eastern tugende mu west nga tulina byetunako byetwabadde mu wa byetwabadde mu eggulu mu Northern Uganda okay. Kwanga ne programs zabadde nyinje zitatera zota sobola kola ku parliament wano balonchi nze bintu wabira bi program ngabo yatambudde kakati bito sobola bikolane Kampala chitegeza nti olutula lwa parliament ino lwabadde mu northern lune chache chayongeddeko eriyo banafwe abasaga saga ku mitimbagano babadde basaga saga nti nababadde batunde ekyo kunywa chayongeddeko nti ne restaurants ababadde bagoya akawunga nga ka kalo kilo 5 bagoyeza katyana so eriyo bintu ebiri shosho infrastructure renovations nyingi zakoleddwa wano parliament olusa aba renovatinga wala wafuka kumadala kuta brush kwa zako. Echukuluhu ulifanyuma ya miyake netana. Lange ye njeru neda. Katierie bifo biabademu ya wade gazeted. Biabade disko anu mbaka ngambi ya chikiri. Habana bakubia ngafu ya tugendo kubwa. Bakuzen simi. Ngafu ya nchayi tugendo kubwa mkiri gwandi musogali mu cricket over. Okay. Ndi musogali nayo na muse genda kufayo. Tuingira ulugogo. So embere chuka tugenda kuchusa ako lugogo. Tulikuleta technology ya basoge Kampala. Echitundu chigenda kusanya nyala chishuke kakati guru ya chuse nyo na chintu echache tutasua kwela vila nti buli akolo obulungi asimibwa eri abantu betugenda okujukiranga kubantu omwogere kondi omusajja ono yali njasabi gu yakubanga kino yakola nga kino omusajja ono yali yefiririza nga tiyerekereza
ba twagenze ne tujukira omugenzi right honorable Jacob Oulanyah eyo na yabadde opportunity kwanga okay. Suli omuntu yagenda echo to chill regarding anti uchiteke mu na politics ite chiri makuru aba abakatu chisome bijukizo abase ambaso mama kumuyana so na yabadde opportunity balunchi nze radio station communication onje tubako na yeta ambula abantu bo mu rune northern bawulire. So nze okugamba nyono teyagenze onayebe sagambe parliament yekula mirimu mingi nze hizo kumbuza nga tuwanda vye tv na yobu chiko bunji wetupade kufuna abamu tuagenda alia katuna na advanced team zizigene mubitundu webidala so tusoke tuwefu mintize nti tuwakoza ababa demu kulikeyo abale sensonga tuzongere tuleme koma au okay. Tuzongere yu mparlamenti tukirize vya abantu vipati subira mukola nga parliamenti ya Uganda okay. Mbaka jose wagala kanzile kujuli nga abudu orufugani ya government obuta bachitole wamu muliko che mufiri dua obuta genda mbujivu mulutula lwe guru oba mtuwala zine za region muliko che mufirwa ee omanyi abantu abamu obafe nga abantu mchikula chafe wabera we mbera yonna tuba twagala nnyo okwekangabiriza naye nze sagala kwegatta kubekangabiriza bogamba nti ngabo oludda oluvuganya mwina kye mufiiriddwa kituufu tulina kye tufiiriddwa naye bye tufiirwa tubirowoozaamu n'ogamba nti tufiiriddwa biruwa ekyandibadde kisinga obukulu bye tufiirwa kubyogerako nga tetunaba bifiirwa kituufu ensonga zonna zisobola okubanga zaayogerwako nezikubaganyizibwako ebirowoozo shadow cabinet si opposition caucus kubanga manyi nabana akamala okwogera honorable mwaga mbe naye caucus teyakola chi teyatula ekyamazima caucus teyakola chi teyatula era abaka abamu baba kugamba no chimanya bayite bakimanyi na waje jyakola chi jichava naye abatula mu shadow cabinet boba chimanyi nebo bate watudde naye ngo oli member wa shadow cabinet obera ne collective responsibility eya bali banno ne oba ko oluwa misinze ebifiiriddwa byebiruwa omukisa ogwo kugenda maaso n'enkola eyokulabisa nti oba oli awo singa twagenze twandibadde tukola mu nkola eyaffe eyokulabisa nitugaa nti abakulu baba no batuusi naye bino bibigenda mu maaso okay burafana na bwati nitubyanika oba oli awo twandibadde tufunye omukisa ogwo ekyokubiri mu bintu bino bannaffe betulwanagana nabo eranze lwaki buli question gye mumbuuza ndi solution erichi for way forward nze way forward yange eve erichimu kulwana kulaba nga mu 7 yavaako buli kizibu kye tufuna buli kusomoze wakati tufuna jako mu kubera mu buyinza bwa Uganda gye tukomo kubera n'okusomozebwa kakati mwene mbera tolowooza nti na asiri sali eyo era naye agikozesa ebyo byobadde obuuza honorable Itho nti no kakati bagamba nti mwe temwagenze eri mu north atenga mwe majorly muva mu Buganda kituufu era e opportunity twagifiiriddwa kuba bagenda jitukolako bagenda jitukozesaako ebyobufuzi lwaki ekyamazima ekiriwo nga si kyakuwakana fenga NUP tetuyina mubaka enava wa mu north era bajja kwekwasa buli omwajja gamba nti sina kya kwekwasa ekituufu kyekyo tetulinayo tetulinayo n'omu kakati oli ajja kugamba nti mwabata inayo muntu mwandibadde mukola ebyobufuzi byammwe mu ngeri esikiriza abaayo okubawagira musobole okufunayo ki obuwagizi obuwagizi tetufunye opportunity eyo naye ng'ekigendererwa mu boycott si kyaku kwesala kuba north ekyo muntu kyandibadde alowooza nti boycott ekigendererwa kyayo kiri ki lwakuba nti olw'embeera y'ebyobufuzi gye tulimu era bannaffe wabawulira walaba press conference gye baakola walabye n'okulaba ekyamazima abantu ba wansi owulidde wano Itho ng'agamba nti naye kakati lwaki mubireeta kati nti ndi Muganda abantu baffe bangi ku bo tebatwala na budde bulowooza nti embeera eno tezze nti mawanga naye era bakikozesa mu byobufuzi oli akugamba lwaki tebazze ekirala mufiirwaki abagenze bajja kukozesa omukisa okuyisaawo ensonga zetwandibadde tuyinamu omuzinzi oba zetwandyagadde either for kuyisaawo oba okutangira obutakola ki obutayitawo
bwoba toli wantu nebera bayina bye bagaba oyinza obutafuna kisawu kyatali okijjula mayinja webale nnyo lwelugero olutuufu kakati ebyo nakituufu tubikola ki tubifiirwa naye ne tutunuulira ekigendererwa ekinene naye ekigendererwa ekinene kyenyinza okugamba nti collective responsibility nti tukanyiza nti tugambye tetugenda bwogenda okwesanga nti tetuli ku page yemu omuwendo gw'abaka ba parliament aba opposition abaagenze munene nnyo kubanga normally era wabeerawo bwe mukanya naye ne wabegaenda y'abantu nga babiri oba bameka basatu kati enamba ebeera negligible kubanga ebeera ntono naye guno omuwendo gw'abadde ki gw'abadde munene ate nga guvaringa mu bibiina byonna ebya opposition mwabaddemu DP mwabaddemu FDC mwabaddemu NUPU UPC kati ng'okiraba ekyo kikosa ebigendererwa byaffe ebyenkyukakyuka ng'ekintu kye tulina okukola kwe kwebuulira amazima ekyobulabe kye tukola nga bannankyukakyuka bwe buteebuulira mazima ne tugamba nti bagende babi bakolera Museveni naye singa twebuulira amazima nti ki ekyandikoleddwa ne tugenda mu mbeera ki ekyandikoleddwa ne tulaba tuba tugenda mu maaso tukole tutya kubanga kitukosa kye kituufu abalaba tulabira ddala bagamba bano banaasobola musajja wuyo yagamba wenginaatuukira mwaka mekanga kati abantu batandika okugandooza mubalabi tebajja kulowooza ani mutuufu ani muki ani mukyamu bajja kulowooza ku njatika eziri ku ludda lwaffe okay. So kituufu wabeerawo ebyokufiirwa naye kyetaaga kuba kulowooza ekigendererwa ekinene kiriki okay. Ampuliriza eggulo nakuwaddeko kubaka wa honorable olumu mu programu eno ngagamba nti tewaliwo kukanya ng'abaludde oluvuganya gavumenti ku boycott eno okusiba ekikookolo eri enteekateeka eno era n'ategeeza nti yawandiika n'ebbaluwa ne batamuddamu okutuusa buli bagenzi byabadde bigambo byo naye kye twebuuza kiki mulina ntalo nga mmwe abaludde oluvuganya gavumenti abakulembera opposition mulina entalo ezammwe ez'omunda ze zibalemesa okukkaanya ku biki bye mulina okukolera awamu obuzibu buvaawa amaloboozi ag'enjawulo nga gabayuza kati nja kusooka kuddamuko ebintu ebimu ebyogereddwa wano babuulira abanaafaayo okuwulira bwe tugenda nga tukola nga bwe tukola ebyokufuna obuyinza tubiveeko wanji bwe tugenda nga tukola nga bwe tukola fe abali ku opposition tetwagala buyinza ebyokufuga mu byose twabiva nako dda buli muntu ali muka LCK mukufu neka LCK ako kalina era bwogezaako okwanjuluzaako omususeewo nga bakusindikira ze bayita embwa ezikulya ali kabavuma ggwe hano nakuvuma tomulabangako oli naavuma n'atayina byakkola naavuma kakati njagala mbategeeza amazima nze ggulu nabaddeyo era natambudde okay. Kubanga nadde njagala nnyo okulaba kiki ekiriwo naye nina kye nalabye abampulira wano kye njagala bawulire mu lukiiko ba MPs beyo belwatuuzizza bonna baabaddemu kokasi zaabwe bonna abeNRM abeFDC oyo omukyala bamuyitaani awooli yeyalutuuzizza era ne mbatunuulira ne nga nti naye waffe kino kisoboka okay. Ewaffe tekisoboka bakyalina obumu bw'ekitundu bo bwe baba boogera ku nsonga z'ekitundu kyabwe ebyobufuzi basooka ne babisiba ku bbaasi okay. Kakati wano ewaffe olabe teka leave jenalese kakati wewunya n'okwewunya oba n'obutagenda ku ssomero nagwo mutawaana munene banansonyiwa bagamba mbwe teka lyayise eteeka terinayita ekyabaddewo kusaba paramenti empa olukusambaga etteeka okay. Kakati buli omu ayogera byayagala kakati ebyo tebigenda kutuyamba wano mu Buganda n'olwekyo n'okumpe mulaba kikozi naye bakole buli mu akole kyayagala kubanga oba bayisaamu gaali nze njaba bayisaamu tractor kubanga nze kunze kuliko omutwe
abantu abaagala nga bye tuteesa si bye baagala batuwa olukangaga mulina okuteesako tuteese bye batuwadde naye omuntu alina omutwe oyinza otyoga nti ajja kulowooza nga ggwe bw'olowooza all of the time okay. Ekyo tekikola ne webeera mumaka definitely muyina okubaamu okwawukana mu ndowooza kuba tuli balamu betugaa tuba muyina nantalo munda eyo nze sirina by the way mu parliament baganda bange bano jja babuuza zirina lutalo na muntu yenna nezira muntu ogu alowooza nti sirowooza okay. Oyo nwana naye kasita otandika okulowooza nti lumutalowooza ngomanya tujja kutulika nkukakase nti ndowooza n'olwekyo mu Buganda mwe abaana ba Buganda abanganawo nobona kwe bali okujjako oli omusoga nene yiba tukyuse engeri gye tukolamu ebintu byaffe kankubulire ebintu bino ku radio ya Ssaabasajja abantu bampulire babadde boogera ku luguudo oluveerwa enkuunye lugende eyo erango hona lwoka tukole mbwe tuti zijjo bulango buno tutandikira wenyine busimbi ekyo Richard Rumo obadde kya tugamanti botunulire enguudo na bichi nene ebintu byenalabye nga kakati ffe abakulembeze b'abantu ba wano njagala bwe kiba nti kaguta aganye okukola ekintu kye twagala nga ffe ffennyini tweteekerawo embeera emukako okukikola naye kakati ffe tubeerawo obubeezi buli kimu ne tukyekubira nabadde ngamba abantu ku radio waliwo ekkuba eriva soroti erigenda eyo Moroto kilomita zikumi lya kolaasi ssebo naye waliwo ekintu ekifo bakiyita iriri nasangawo abakalamojja balala batudde eri ku saidi y'ekkubo n'abalala batudde eno naye nga omanyi kye bakola bakola ki baanise mutere mutere ali ku kkubo lya kolaasi kakati mbuuza abo tewali motoka zitayo ate zinajja ddi bamanyi n'okumanya geti we time gyeneetuuka naye ng'ekkubo lirya kolaasi kakati fo nze ndowooza yange eri bweti tusala magezi ki kubanga omusolo oguva wano wegugenda ne gukola enguudo ziri okay. Kati tusala magezi ki ng'abakulembeze ba wano okulaba nti abantu baffe bafuna musolo gwabwe gwe bawa ne gulema kuweereza bantu balala bokka kakati wano waliwo ekkubo erigenda otuuke eyo wakiso eryo eriyita awo naluyima yalimanyi wano Sentema Sentema Bokasa olwo luli mu Kampala naye lulayo bwe lufaanana enguudo zonna eziri ewaffe emitiyana wadde zaayunula za ttaka Parliament nibadde nyo kakati Parliament okutuula wano kirala abantu bali bwe nalabye kye bakola baayogedde order paper yabaddeko items 12 gazeri zonna nga zoogera leirwe dawe etya nguudo zaawaze bakola simaalwe enkuunye wa nga zokaze boogerako okay. Kyokka ate ng'endala ze boogerako nga bakulaga nti ziri mu kukolebwa ng'endala enkadde nga bakulaga nti zaakuddaabirizibwa kakati ffe bwe tunaagaana ne tugaa nti aa tetubeetaaga wano temujjaawo abagoba abantu beeri tebatwetaaga kakati ministry of police statements we zinaakolebwa bibajjo okuteeka mu byeri kubanga ffene waffe tuba twakola ki twagaana nze njagala tukyuse embeera mbadde mbagamba wano nti nalabye omukyalo ya wall ng'atuuzizza olukiiko ababaka bonna abeenaaleemu abeefu disa abadp bonna nga bali mu lukiiko olwo okay. Wane waffe tekisoboka wano twefunako obulabe obw'enjawulo olaba wadde ffe abopposition okutuula ffenna nalwo olutalo tweyuza tukola tutya we have to find ekizibu kiri ruddawa ekikitutasobola kujjawo okay. Naddala ffe abali wano n'olwekyo ngamba ki Parliament bweneetuula wano ewaffe Buganda e Masaka buli omu ategeke ensonga ye muluma okay. Ebeere ku order paper afune obudde ajogereko ate Parliament bwetuula e Masaka saagala ya nnaku ssatu yagala wiiki wiki namba kuba ebyaffe wano bingi nnyo okusinga eby'abantu abalala okay. Kakati njagala semuju ye minister wa finance wa opposition bamuwaayogere bwogezi ku musolo oguva wano nga kyokka kyayogerako okay. Kakati atajja kugamba ye tajja agenda kakati ani anaakyogera kuba bano bayinza okuba nga obwongo bwabwe tebunnabawa kutegeerera ddala kumanya nti omusolo oguva wano
kakati ya chitegele la dala yese muju okay. Kaginda chiba tegeze ethero bonaba je bon, actually uruchuko welutu ula wano mbade mba saba binobyo na Joyce ya yoke denti kukasta ya tula bichi ebebyo nanga ambisibye na vyo kumuti mbade mba saba tuwekube mutima tudemu okay. Tutule tukole plani yoruturo lugendo kutula wano okay era fena tugende tuyo ya zizanyo ampliriza nga tude waho na lebo semu juu wachitiba Mathias Mpuga nsamba commissioner lead guru nebo yali asimbula yayogere bigambo bino hona lebo semu juu wagendo kujira umbe umbe ensongeno tuagalo kumanya ni hona lebo lumu biate katika muto wangi the opposition wabata naba kwa gala kusigalanga ye kulembera yeka nabo makage akirize okuwabulwa mtu yenna atawabulwa abata sobola kulembera bantu bo wabulwa noddiriza kyoba dolina tewera bunafu okukizo okuwabulibwa kyekimu ku bifulo mukulembeze owamanyi ero omuzinzi ruboga amanti bo wabulibwa oswala okulembeze baba kujja kukalubirira nnyo obojja kubwete kanga eti sombu ku lusozi ekyo kubanga parliament yete miem kintu kibi nnyo sechi binyo erie byobufuzi nechi binyo erie gwanga nomwe womusoro parliament hiyo naje fayinkana eino kubana obusobozi obutambula wakati mu butakanya neko omulimonge okola mu ngeri ya bulungi bwansi oloko bantu obukulembeze bwaffe abodo oluvuganya bwafu kabunafu bwakwe kwasa yensonge tadde yembere tadde akaseera kano ndesina mukisa gwa butagenda ikisoka ngoje ko kubanti ndi commissioner of parliament ava mu opposition nino vunaizwa okuwa okulabirira abo benze kanye nabo nebisikanye nabo ekyo kubiri nga parliament emazo okuteesa ku nsonga neji kubaganya ake ebirowoozo neji kola ko nembalirira nti bwegenda okutambula obera mukulembeze wa kiita mulujja era omunafu okutambuza abantu ngo bazitambuza mu reverse nga wekwasa tuli mu parliament tuteesa ku nsonga toliwo tuli mu parliament tuisembalira toliwo goloko maono yagala okoleyo parliament yeye yokabalaza yoku muzinda obosibu kulembeze obayito bwana kigwanyizi uliko ne baraza nolwekyo ngwa opposition kitukoze bubi ya kigira tuzwe mabigo okutambula mu ngeri eya yang onkwe kule njagenda mu regional parliament zino tezina tekali ezimenya tezinache chizichobola nechibogela konge nsasanya bachogela mungeri ya chukwate bukusu parliament tena simbi zesasanya mungeri ya tiyoboko buli simbi zesasanya zisasanya zwa kubanga zino kusasanya zwa kolbo vuna nyizwobo niyate nga fera abakiriza mungkola yo gabana obuyinza nzanyukide nyo ekyo kubanga parliament egenda gezesa okola protest ku federal system abantu abali mu kitundu bogere ku nsonga zaabwe nga nsonga zaabwe tulabwe zina jamu parliament nga tulagala kutesa gabana obuyinza atoli aga mente kisoboka ndoza fabagala enongo seleze za mangu mungabana y'obuyinza tuwe domo kisoko ongeru okutegera bakisobola okukola mu kubanga ensonga ezimu tisobola kukolebwako nga tuli Kampala bwe tugezeza ko zikolere Kampala zifuuse ensonga za kunyumya mbu nyumya na kubugumya mumwa twagala abantu abere mu kitundu kyabwe bawulirizibwe n'ensonga zibawanise mu waguru ziwebwe obudde zitegerebwe bulungi chua ndozo mzinzi no kuongiro kwa gire intu waza parliament zino ezo mbitundu honorable semuji umba umbe nsongeni njitandi kirewa wesini ya obo kwa atawa kati umba umbe nsonga ya regional settings si okusoka na gamba chindichi nitele nyo chidamu nga tuli mu campaign FDC zena richi amanu wa jeno muntu wa campaign etutangu msaji Yehoima na tugama ndiye chizivu chava dugavu ava filika the centralize marginal issues and marginalize central issues biuli kikange bifana gana Africans centralize marginal issues and marginalize the centralize marginal issues and centralize so kiyategeza nti mu Afrika kisingo tawanya ensonga entono zetusinga okuwa obudde ate ensonga ennene netuzima obudde
Museveni ebisanja nga yesimbawo ndowooza okutuukira ddala mu 2016 nga bamuwangula Besigye yamuwangula nga mumambuka n'amuwangula mu disitulikiti eza West Nile, Arua, Koboko, Yumbe okugira ddala wano nebbi wano n'amuwangula mu disitulikiti z'abakyoli zonna n'amuwangula era ngo mu disitulikiti zonna lumu yamuwangulako ne mu disitulikiti za Teso kakati abantu b'omumambuka baafuuka baakwegendereza kyo nakyogerako pulogulaamu yayita enkolagana yaffe nawo yafuuka yakwegendereza okay. Ng'opposition bwe baabeera mu ntalo olwa Kkonyi ne bavaamu nga bafunye entondo buli kintu ky'oyogera ng'oyogera nabo olina okukyogera nga ebyo obijjukira era ng'ojjukiza omutwe gwo okay. Nti abantu bano bantondo bwe bati bwe bafaanana Museveni otutuukidde wano olwaleero mu kalulu akawedde 2021 omulundi ogwali gusookedde ddala Museveni yawangula akalulu mu Acholi n'akawangula erango n'awangula ne mu West Nile era n'ababaka abaliyo abasinga obungi baafuuka BNRM Parliament eziwedde ziri FDC yabeeranga n'ababaka abava mu West Nile nga basuka 10 n'ebeera n'ababaka abava mu Acholi nga basuka 10 kati mu West Nile FDC yasigaza ababaka 2 naye omu naye sikyakakasa nti tuli naye eringanga inayo omu n'ekitundu mu Acholi tulina ababaka 5 n'ekitundu baali badde mukaaga niwe tunaagendera mu kulonda simanyi tunaweza abana okay. Njagadde nnyo okuwa omuntu ekifaananyi ekyekigazi ategeere ebyobufuzi nze nga ndi ku University Makerere najiyingira babanga balonda pulezidenti w'abayizi nasanga ekyo bayitanga NEC North East ne Central nga twekobaananga okuwangula abava mu Ankole n'ebitundu ebiri eyo oluvannyuma ate nabo ne beekobaana bawangula abava mu Buganda ebyobufuzi bw'ogenda e Kenya abantu bagenda kuba ebyo Kenya byafuuka by'amawanga bagenda bachukuyu ne beegatta ne bano bano ne beegatta ne bali ng'ekigendererwa bw'oba onoonya obuwanguzi olina buli kitundu okukisalira amagezi zijala kulowooza ekisooka buli muntu kintu ky'okola kibaamu eky'okuyiga bwe nalabye ng'abaka b'opposition abava mu mambuka bonna aba FDC aba UPC bonabona baagenze mu lutuulo olwabadde olugenda maaso eggulu ne mmanya nti akulembera opposition Honorable Joel Ssenyonyi kati ayina okuyita ab'opposition wabeereyo okusirika okutali kwa lwatu okay. Tutunuulire ensonga eno oba twagikwata bulungi kubanga ababaka bonna bonna aba FDC n'abalabyeyo aba UPC ab'NRM bo baabivulu buli gye kivugira balina okugenda abo tebanumya mutwe naye bano ababo b'oli nabo nga muli ku side emu bwe bagenda bwona abanenya mugenze mu lutalo nabo bw'otabanenya abawala b'osigadde okulembera bagamba oba ofuuse munafu nti ife nga balinga yabakkiriza sinolwo kyo ndowooza nti entuula zino nga ziwedde ffe kye tulina okusooka okukola ng'abali mu opposition kwe kutuula tutunuulire kye twasalawo kyali kituufu mu kufumiitiriza omukulembeze talinaayo tuteekawo kifaananyi nti gwe tokola nsobi ate bw'ogikola ogikkiriza mangu ate n'okyusa bw'obeera okoze ensobi n'ogiremerako kikufuula omukulembeze omunafu okkiriza n'oyita banoga nti bane kino kirabyoka noza saaki ekizibu kye tutawana ne Museveni abeera mutuufu bw'aba ali ku kikyamu ate ne bwadda ku kituufu ye buli mulundi ayagala kusigala nga mukyamu so nze nakugamba ayagala kusigala nga mutuufu nakugamba luli nti ekijja okunnuma kwe kulaba ng'ababaka b'opposition ne bagenze ne bafuuka bangi
bafuse banje abagenze abo mambuka nawo taliba mambuka nabeno nabange bembera ndabo nagenze kutunula kuibega bibanga sibara abanziruseko bambuse katina kutula etutunuli ya chetwasalawo kyali kitufu tebudi tibuna kuita okay tusobola okudamu netutunuli ya nechikuru ekirimu ngaguru awedde yes ekirimu bino yabde ntandika nechigamu chenagambi chabadugavu butuba tukyagenda mbi obufuze byokwese mbao teko kutunulira Museveni gwe bawangula zingani monta na wandika kama uli nga ku polling station ezimu muachori Museveni afuna 0 neziri okulonda bayabanga ne polling station ze bayitanga ziri ku quarter guard kastawala banga ke kigambo quarter guard ngoma nyinti abo basirikale be balondeddewo nga naza afuna 0 ye chiche yakola okuchusa mbera okuchusa averi abachori je bali batamwagala bonna kwa toje bavuma nti abantu awo bwe batikwa yabagula ne bagwawo oyino kubuza lwaki abantu awo batuvuddeko ne bagende wa Museveni kuva mu West Nile okujja mwacholi ugenderango ugende teso era bobo wetegekera okuddamu kuvuganya ne Museveni ne webuza nyinza kola ki abantu bano okuddamu kunjagala okuddamu okubeera nabo otherwise nze mukulaba kwange ebitundu ebyo nga tetukoze na maanyi bijja tubeerera bizibu okujja ku Museveni tuzi otuka mukalu wakajja nga Museveni katonda yatusaasira atakyaliwo naye okuddamu biwangula abantu baayo emitima gyabwe tugenda kwetaagisa okukola kwa maanyi so n'ekyo nze ndowooza nti entuula zino ffe tuyina kuzitwala gubanga mpiira buli muntu lwayungula ttiimu neyingira mu kisaawe oba ogenze kugoba naye bwe bakugoba oddayo n'otula nonga nti owaye nze nsinza abazanyi abalungi nze nabadde nsinza pulaani nungi naye bankubye omupiira okay. Kati kyetuyina Joel Ssenyonyi akulira opposition kyayina okutandikira ku nena sina yekka na buli muntu ali mu opposition nze lunaku mbeera nkyebuuza abantu b'omwacholi kuba Museveni tabaagala nti kati abaagala nnyo era nabo nze ndowooza mu ndowooza yange enkolagana yaabwe ne Museveni si lwakuba nti bamwagala naye buli omu yakkiriza olw'ebigendererwa bye ateekewo enkolagana ne gw'atayagala buli omu afunemu kyateekwa okufuna Museveni tayagala bakyoli na balango nabo tebamwagala era ne bo basanga baseka buli omu abaakiina munne okay. Naye embeera ey'olwaleero buli omu emuleetera okuddiriza ku kyalowooza ku munne n'obukyayi bwayina ku munne n'asobola okwebeezaawo nga bw'alinda ebiseera ebijja so kyenalabye mu ntuula zino byenabadde nzisuubiramu tewaliiwo kitabaddewo kyenabadde nsuubira nadde manyi era wajazifuula ntuula ze NRM Museveni bangambye adde mu paalamenti bayiro nga yalonda n'aboogera bwagira n'agaa nti gundi yimuka minista wayo gundi yimuka okay. N'ayita ne traditional leader wayo nawe yimuka oyogere onage yiyita obaddeyo ate gwe abadde yatumanyi biri atufaata Tuyanziza nyo honalibu semuju webali nyo webali dala program kiriza obagana nze kalule lameka ninawa kapa parliament ya benja ulu ulualiru mbaka Richard Rumo munamitiana parliament ya kukiriza kugenda okuteka teke teka okule nongo siriza mungiri jibali ondamu kuliru dolora government mu parliament nisonga chizo sinzideko ukua galo kuchusa mchino okusoka siye ka gwenja gala tulonde njagala tulonde ne opposition chief whip echo kubiri chenjagala mteka njagala nga awamaze okulondewa ne balonda olukiiko olufuzi lukakasiwe opposition ko kasiyo na okay gawo bwetuba amu omuntu gwetuloza nti ayinza obutawereza bulungi tumugambe awereza awalala echo kubiri echo kusala echo kuna simanyi buzibu simenwa chantu bachifudde kinene kubanga okulonda kubi osinzide kuchi anti chembuzi chengamba nti nze njagala tulonde nsinzide kukwagala kulonda kati nange mbuza okulonda kubi kubanga tulonda abantu kubyalo abakulembera ababoda bonna tubalonda abero siwanu tubalonda ababera ku nzizi tubalonda olaba ne papa bamulondera example jempadde omuntu asinga okubeera
very important mu dini zina zona munsi papa gobalo niba muronda okay kakati bwaba muronda tewali wonsonga lachi fe abali ku opposition tetulonda mukulembeze waffe ekirowoozo kivudde ku kyekyo ekine anti nino omutwe tekivudde kati omutwe gwange gumpadde ekirowoozo ekyo lwaki nga tekiva mu mutwe anti nga tekivudde mu bango osinzidde ku kyomugamba mutwe gwange mulimu obwongo bwampeereza n'endowooza nti kikulu ate nabadde sigenda lwakuba nakireetedde eggulu naye nali sigenda kireetera ggulu nagenda kukireeta omulundi guli ogwaggwa kubanga constitution ekugamba nti wajjanga kubeerawo lead of opposition n'ekomaawo negamba nti parliament enekola nga amateeka agalambika engeri lead of opposition jarondebwa engeri lead of opposition jafunamu benefits ebimuwebwa ensako ye nebintu ebyo kakati kino kyenkola gwe mulimu gwe nnyini gwe nenokola okay ogu gwe mulimu gwo mubaka ye nnyini ekyo kyakolera ddala okay. Ngezaako okuyamba okutereeza etteeka eryo bwe kiba nti okulonda kubeerawo abo opposition bokka beerondere omukulembeze waabwe beerondere chief opposition whip ate tubeerewo okukakasa baminisita bano kubanga baminisita bajja waliwo ekyaliwo nga nakayingira mu parliament etteeka liri ligamba rules zikugamba nti ab'ebibiina abalala bajjanga kwebuuzibwangako ani anaabeera lead of opposition okay. Nze mba ndi awo ne banga kati mpuuga ye Europe kati ate tebatubuuzizza mba ndi awo kati bamugobye ninga kati nabadde ndi eyo ninga nyinza okuba no moving awo aneteeka kubanga nesenyonyi nali ndi awo kati yono nga nyinza okuba wano njala kuteeka details nosanga omulala ne bamugoba mbanzize e Kampala ati wategedde oli bamugobe kati baaliiso ono ogenda kumala kubanga kinguli teekateeka ekyebbanga si kyekikulu naye ngenda making sure nti nkiteekamu obwongo obumala ngenda kwebuuza kuba seniors bange bonna ate guno si gwe mulundi ogusoose okukireeta omubaka Ssegona ndowooza yali Ssegona mu parliament obeeye kumi nenuwagaba bagezaako okukola ekintu kyekimu hakati abantu abatagoberera nnyo balowooza nti kisoose kati okay. Bagezaako ne kitayitamu naye kati nze nsaba Katonda etteeka lino lyenjagala okutereeza ligguke era nabo nja beebuuzaako dakiika ntono tufunze nnyo tulaba nga kino kikola amakulu okuba nti oludda oluvuganya lwerondera bonna ne bakkanya n'ebibiina ebirala tukiraba nga kya muwendo munange mami kaole ku ssaawa eno etteeka weliba lizze nga ku ssaawa bweziti ne kubigenda mu maaso nga bwendabye paliyamenti ya leero ng'ebadde yeebaza Pulezidenti Museveni eri mukwebaza n'ate basekendaazi ba motion ng'eri mukwebaza Museveni nga basekendaazi ba opposition olukala luwanvu lubadde ba opposition members so ffe kati olunaku lwaleero ffe abamu wetulanga etteeka erize ku ssaawa eno nga batunuulira nti ba opposition nnamba ennene yeyina okubanga yeetuula tetwagala gamba nti tulina kwekengera n'olunaku lwaleero opposition nga emu yeri mu kabineeti ya Museveni egamba nti bannaye ffe ba ministers kati mu mbeera eyo twebuuza olumu eri mu kabineeti ya Museveni Opposition. Atulina kyomanyi nti nno ate ebibiina ebimu ebya opposition bibikola kabineeti ya Museveni tobiwulira nkoti UPC tulinayo ne DP dala butereevu erimu so wetulabanga mu kaseera bwe kati nga keekazze nga ssaawa ya kulonda opposition nga opposition yawamu nga bamanyi abamutumanyi n'essaawa eno kati gye bakolera wabawo okwetegereza obuziba kwe tusaana okukola naye kirungi wadde tubeera mu parliament bannayuganda obuyinza bumaliriza nga bwabwe nga bwe bayongera tusunsula engeri ensonga gye tulazirabamu kubanga nkugambye ne parliament gye tutambuliramu olumu tutuuka ekiteeso ne tugamba nedda bannayuganda baganye okuteeka bilioni 8 kibenga kibuweebwa muntu omu ate bannaffe abakubiriza parliament baga nedda bagambye abakulembeze bagambye bati honalebo lumwakireese munno gw'oli naye wana atali mu gavumenti ye NRM era mukulembeze munno ku ludda olw'obula gavumenti yalese ekiteeso ate lwakyo kisigiri nkugambye olunaku lwaleero essaawa eno ebigenda mu maaso nga byendabyeko ebiri mu ggulu kubanga saagala ntandike kugamba nti essaawa eno
wali wo chikumi kuchikumi kubanga simanyi birowozo chi nga wetuwe kengela naku olinzo kubanga tochimanyiko tuwali wana chitese mwase echija echagala okujja kwa na Uganda obuyinza nga waliyo pale wali nga waliwo parliamentary system nga feba MPs ebitano nga byebisalawo president nga president akyasalibwawo bana Uganda nga fe tusalawo ba MP babajibwako bamekade basoka batuzibwa awantu nebanga balonda system so olumuku bitese bigenda okutandika okujja kusaawe eno mukasera bwekati nga bana Uganda bakimanyi bulungi nyonte ekizibu kya Uganda si mateeka na ye yengeri Uganda jetambuzibwamu jetukanyizibwamu kubanga fetu gambe ekizibu kiri ku president yengeri Uganda jetambuzibwamu era ebiteso byonna byonna byetula mu dakikeno ngoli era yamalirira nagamba mu 2026 tutayagala yekula opposition so olumu tuline mibye tubyetwetegereza ku sawa bweziti netula bengeri parliament jetambulamu okay. Netugaba na Uganda batwetegereze nnyo toyanziza nnyo honorable bagala kanzire Julie ndio kenzire honorable Brandon tumalirire ewa sinia abibibine vila laba taliba nupu katiba ganti mkade kano mbatuwa lila mochisero chemuloza chemukula chino chi abali na babaka abanja abali laba tuwa lila mochisero buati chivirozo chirunji aba nupu bangenti bagamba anti baba luwana sita gade chivuzo ogambi bagamba anti aba nupu fe baba luwana mochiteso cha hona levolumu mutageti nzebo negu chiteso chirabotia ntibaniwe tageti nze honorable senyonyi abaddeyo naganti tebogenda kubajja kumulamwa nebitese bileteba muntu fukakati kunsonga ekiteso honorable mu abadde guru nasaba awebwa obudde agenda akole kunongosereza muteeka lya parliament eriyenzirukanya yemirimu gya parliament oba administration of parliament act nechigendererwa ekyokukyusa mu kawairo akogera kukulondebwa kwa kulira oluvuganya government mu parliament ukulondebwa kwa nampala woludda oluvuganya mu parliament muite chief whip oba lead of opposition kakati ekiteso honorable mukyalese si kipya honorable Wilfred Niwagaba honorable Segona Medad actually mayo parliament Medad yali akolanga sabawoleza woludda oluvuganya government mu parliament bwaleta bwawagira ekiteso ekyo cabinet netula shadow cabinet netula bwe yatula nozali Hassan Caps Fungaro na mugamba anti nedda toyinza kola jukira that time Medad yete ali mu FDC bano ba semuju nga beba FDC beba leader opposition na mugamba anti ekyo tekize mu good faith kati nga kirowozebwa nti oba oli awo Medad yali awagira ekiteeso olwo kuba ye kibina kye sike kyali muki mu buyinza mu kifo kya leader of opposition era mu shadow cabinet eyo ne bamugandi nedda olimba ekigendo withdrawing support yo eri ebaga eryo enongoserezeyo kakati meda nagamba nti bawadde mu NHT bwa naye byomwogedde opinion wabirowozo byamwe ni neddembe okuwagira ekiteeso bwemba mpuliranga kye kituufu nagenda maso nokola ki nokuwagira enchuka chukee naye ndoze abantu basemu jusimanyi bakola ne babake ngulije bogera ne speaker simanyi kyabera wawo si kyajukira but somehow enongo serezeyo te yakola ki nefa echo chenyini Medad kyali awagira ne niwagaba ono naye kyaleta ngayagala nti leader opposition mukisera kino eteeka ligamba eteeka kati kyetukola nti ekibiina ekisinza ababaka abangi kyekireeta leader opposition era kyekireeta ne chief whip ne kao opposition chief whip kati ono kyagamba nedda ababaka bonna bakole ki balonde essaawa zino sisobola kugamba nti nkiwagira oba sikiwagira essaawa zino afunye livu agenda ateeketeeke ajja bitugambe bwana bitugamba tumubulire ensonga lwaki tetuwagira naba nawagira bogere ensonga lwaki bakola ki bawagira ekyo kyekiriwo kubakati wetudda wano kubaganya ebirowoozo kucyo kijja kuyingira mu ebyobufuzi bingi nga tekinnaba nakola ki kuvayo. Na kubeera nze nga bwe nkugambye buli mberebe zijolaba mu Uganda njiteeka ku muntu ogu era tuyina kukola bukozi nnyo okwejjako mwami Museveni ebirabina aterera
messages nyingi waliwo mugwiza Isaac Kalimpiji agamanto busungu obungi tebujja president Museveni mu ntebe tusese tukemu uko ajja kugenda bwati bwagambye waliwo Chirumira Luka Waswa agamanti obuza na Rwima lwaki teyagenze omusubira kuddamu uki nga ne wane Uganda. Okay, kali hicho nchiri sao. Kawoya Hussein na jana Nkumbi agama nti okutwala parliament chechimu bitundu ebirala nebibatwala yobi ebimu ebibalemye okukolera mu parliament enkulu eyeggwanga e Kampala. Okay, nebibuzo ebirala bingi. Kali kakande akakande agambali stroke mu Sweden mwami Karolin Sabontangaze mu kababa.